Atumatu embera yeyongedde okutabuka mu ggwanga eria Uganda oluvannyuma ate olw'omukulu Bobi Wine okuvaayo n'akakasa naddala bannankyukakyuka nti essaawa zino waliwo ekikwekweto ekigenda maaso mu ggwanga lino. Ekikwekweto kino atumatu bayola naddala abantu bonna aba NUP abali mu kuziika kw'otadde n'abalala nga beekwasa ekintu kimu nti bano be bali mu lukwe olw'okumakinga sure nti emmundu y'amajja mbere ebula era mwatu okusinziira ku Bobi Wine nti bajja buli kiro ne bawamba abaana we baba tebakutte ate mwatu bakwa abamu be bakwata bababuuza ebibuuzo ate ne batandika obbanyigiriza nnyo bo batulugunya basobole okubanga boogera bannaabwe wa ewatuufu gye babeera. Ebintu bino mwatu omukulu Bobi Wine yabipostinze ku mukutu gwe ogwa Facebook n'ateekawo embeera n'agamba bino byonna twabitegeera nti bigenda kubaawo emmundu eyo kasita yabula era tujjukira kirano mukulu Fred Rumbuye yavayo nakakasa bannankyukakyuka n'abagamba nti bonna abali mu kuziika mugezeeko okubanga mulya ewa mwekweke muko kubanga abijimu agenda tandika okuteekawo embeera nti banoonya abantu ababba emmundu y'omukulu majjambere. Bino byonna basajja baali babipulaninga nga bamanyi ekigenda okuddirira era nga tebagenda kukwata mulala n'okuggyako mwe bannankyukakyuka. Era ssaawa zino ate mwatu okusinziira ate ku yeekolera music analyst omukulu ono yavuddeyo n'apostinga ekifaananyi ky'omusajja omu mwatu nga y'omu ku beeguliridde erinnya okubanga ate mwatu bawamba bannayuganda buli lukya. Tetumanyi lwaki omukulu ng'ono mwatu awamba abantu naye nga kigambibwa okuba nti bano be batuma ne baba ng'ate bawamba bannayuganda. Avuddeyo n'amulabisa bubi nnyo mu ngeri ey'omutawana omwerere ng'amanyiddwa nga Karungi, bamuyita Karungi naye nga erinnya lye etuufu ye bya Karungi Ismaili era nga kigambibwa okuba nti ono batera okuba ng'amuyita Karungi era nga y'omu kubawamba naddala aba NUP mu drone era nga mbega wa CMI era n'ateekawo ennamba ze n'agamba ze zennamba ze 07724839 eya MTN eya Airtel 07096999 nga ze zennamba ze abamwagala mugezeeko kubanga ate mwatu mumuteerayo obubaka obukambwe asobole okitegeera nti ensi emulabisizza. Likinga, commentinga era mwatu osubscribinge ku PROJOURN Media.